Atamatubo abomu kawempe North Constituency basiba bakaba ate mama w'omubaka Segirinya Muhammadi ye asula kutebuche olw'ensonga nti mutabani we ekirwadde ekyamulumba okuva lw'eyava mu komera ate tamanyi kiki agenda kukikolera olw'ensonga nti yejjusa lwaki genotibwabulwa kino yakituusa ku mutabani we essaawa zino nga wenjogerera Segirinya Muhammadi Olubuto lutumbidde mu bbanga oba luzimbye naye nga buli omu yeebuuza kyavudde ku ki nga teri n'omu ayina ansa naye ng'ate n'ekirala omubiri gwe buli lukya gugenda gukendeera atandise ate mwatu okukogerera alinga omwatu agwerera tetumanyi kituufu kiruma Segirinya ne bino byonna ffe twabisuubira omubaka ono we yatwalibwa mu kkomera n'aba nga yamalayo ebbanga eryo yonna so mu mbeera eyo ate ebizuuse biraga nti ayina amabwa ate ku liva ye ekibumba kye kijjuddeko amabwa ate kw'otadde n'okuba nga omukulu ono ayina kansa wa skin oba ow'olususu ndwadde nnyingi nnyo gy'atamanyi wa gye zaava ezimwetoolodde bambi tusabire omubaka waffe Segirinya Muhammadi wano ku PROJOURN Media.